Kulokutana lwa sabiti ya wedi twakulaga sukuru mukumuzikiti gwa Kampala mukadde. Omukiise wa district ya Rengo Hajji Abdu Kiyimba ngakwatibwa okutwalibwa ku polisi ya CPS. Olwaliro nakedde kuleetebwa mu kkooti eddala erisookerwako ey'omulamuzi Martin Kirwa ku Law Development Center wa Makerere. Nga kkooti ebooza olwannamungi w'omuntu agisazeeko mu ndani wabweru, Hajji Abdu Kiyimba aguddwako emisango ebiri okuli okukuma omuliro mu bantu ssaako okutiisatiisa. Okusinziira ku mpaaba y'omuwaabi wa gavumenti Kiyimba ku lwokutaano lwa ssabbiiti yawedde yagenda ku muzikiti e Kampala mukadde natandika okuba takibiira n'ekigendererwa ky'okukunga abasiraamu okulumba Mufti Shaban Mubajje. Ono era yanyiiza omwogezi w'ekitebe ky'obusiraamu Ashraf Ziwa nga bakangakanga okubatuusaako obulabe. His influence extends to society. Kiyimba abadde avunaanibwa ne mutabani we Hamza Kiyimba wabula emisango gino bagyegaanye oluvannyuma munnamateeka waabwe Swabur Maruzuku asabye omulamuzi okubakkiriza okweyimirirwa olw'ensonga z'obuvunaanyizibwa bwe balina ate nga beetoowaza abatalina bbala lyonna era nga batawaanyizibwa obukadde nga balina okudda mu ddwaliro oluvannyuma lw'okwekenneenya bino omulamuzi alagidde bayimbulwe wabula nga balina okusasula akakadde ka shillingi za Uganda kamu buli omu ez'obuliwo. Each year to the person directs it to the cash pay of 1 million. Each adjusted person is reminded to keep this well on bail. Should there be breach, there will be at risk of cancellation. If each person is in the interest of this, should desist from access to the gathered funds for the Kampala parish, unless they are on a prayer. Oluvannyuma lwa kkooti eno munnamateeka Swabur Maruzuku atubulidde ebibadde mu kkooti. Omuwaabi wa gavumenti awoozeeze agamba nti investigation zikyagenda mu maaso olwa influence Kiyimba gy'alina ku society ayinza okugezaako okutatankanya n'okwonoona investigation. Ekyakabi mu kyo talese bujulizi bulaga nti investigation Kiyimba ajja zitawaana. Then ekyokulala kkooti n'ekitegeeza nti obunafu bwa poliisi kulemera okukola investigation zaayo mu budde baleka tekiteeka ku Hajji Kiyimba. Kkooti ensonga zange zitwanjudde maaso gaayo ezikkiriza era abawaabirwa ababiri ne bataka kaluka kkooti sazeewo nti bombi basasule bondi ya miliyoni emu miliyoni emu ne bagamba bakuume eddembe buli wona gye banaababeera era ne ku muzikiti gwa Gadafi w'abagenzi bagende kusaala ne sikuteekawo mbeera ndala. Omubaka omukyala wa disitulikiti ya Butambala Aisha Kabanda avumiriddwa enkwata Kiyimba gye yakwatibwamu ku lwokutaano wali ku Old Kampala. Nze nalaba eryatuka kwa Kiyimba n'obukambwe bw'amaanyi kireeta obuswavu kyawo tutuuse nga basiraamu tasobola kukola ku nsonga zaffe mukakamu. Ono ategeezezza ng'ababaka bwe bayingidde ku nsonga z'obusiraamu era mangu ddala bagenda kuyita abakulu e Kampala mukadde babitebye. Ffe nga babaka ba Paalamenti tutegese tubadde ne leero tutegese okugenda ku Supreme Court okusikana Mamulubajje ne bwe tugenza okwogeraganya ne tugamba nti aa ate nooza tujja kubayita bise abajja ku Paalamenti tutegese okuyita abakulembeze ba Supreme Council gye batutuulire tusake kubijja mu mawulire batubuulire obuwonvu n'obugga tulabe ki ekiteekeddwa okukolebwa kubanga tetusobola kukkiriza abantu ab'enjawulo ababadde mu kkooti eno basanyukidde ensala y'omulamuzi. Tusanyukidde nnyo omulamuzi abadde mu musango guno ogwa Hajji Kiyimba okubeera nga nti abadde alangibwa bwemage n'asala mazima n'obwenkanya. Hajji Kiyimba musajja musiraamu era byalwanirira bya busiraamu. Siyinza kulowooza nti ali mu nsobi. Hajji Kiyimba atuula ku lukiiko olukulemberwa Mufti. Naye ensobi zaalabyemu zeezo ze mulaba ebweru. Ono oluvannyuma afulumiziddwa mu ssanyu ery'amaanyi okuva mu bawagizi be n'awera obutava ku mulamwa. N'oluvannyuma n'atwalibwa aba boda boda mu maka ge ng'omusango gwakuddamu nga 29 gatonya wa 2024. Oluvannyuma tutuuseko mu maka ga Kiyimba ekyengera ng'eno tusanze namungi w'omuntu abadde amulindiridde okumwaniriza ng'abasinga bangi bamuwadde ebirabo. Oluvannyuma Kiyimba ayogedde eri bannamawulire ng'atendereza minisita w'ensonga z'omuntu mu ggwanga Jeno Kayindo Otafiire
olw'okulaba omulamwa gwaliko ogw'okulwanira emmaali y'obusiraamu. N'okayindo tafiire minisita wa internal affairs, ebigambo ebyayogeddwa minisita ng'ate yakulembera ebyokwerinda, ndowooza mubajje gwe yandibadde asobola okuteeka mu kkooti, kubanga yamugambye nti mubajje ebintu byoyogako si propate yo. Kiyimba nate alayidde obutava ku mulamwa. Kubanga omusiraamu omugundiivu mu busiraamu nti ebintu by'obusiraamu ebitundibwa, etteeka eribitunda obuyinza abuggyawa? Ye propate z'obusiraamu ezitwalibwa oziguza abantu omukaaga, obuyinza okuguza abantu omukaaga abuggyawa? Bino bijjidde ng'olukiiko olukulu olw'obusiraamu lutuulako ne Kiyimba ku kitebe ekikulu, lutuulanga ennaku z'omwezi asatu omwezi guno. Ibrahim Ssebunya ne Mukiibi Jamiru Kyabasinga be babadde okula Delta TV ya Masukkuluma.